Mwamalo kuzala ni bamugalira mu njunga tanaba nga tafuna buyani. Omukyala ategerekese kelya mponje ya pocheza mu ddwaliro emubende olw'envunza zimulidde kyenkana okumalawo. Ono okulumbibwa envunza kivudde ku bbanda bananiye okumugalira mu nnyumba okumala emyezi mukaaga watali kufuluma. Omukyala oyo yasooka ku lwala n'ayisibwa bubi era omusajja n'amwewala nnyo ng'asiba wano mu mwenge. Nawulira ng'akuba emiranga mu nnyumba muno nti ayagala mmere. Kwe kukyama gy'alabe kiki ekimufaako yagenda omusanga ng'omukazi ali bubi ddala. Olwasanga kwe nkufula eno nange kwe kunoonya ekiti ne njikoonakoona enkufula ne njikutula ne nnyingira ruddawa. Bano batuuze ku kyalo Bulwanyi ekisangibwa mu ggombolola y'e Butoloogo mu disitulikiti ey'e Mubende. Akola ku nsonga z'amaka ku kyalo kino Kaseekye Mugojo yatutte omukyalo ono mu ddwaliro n'atemya ne ku poliisi okukwata omusajja. Ono ategeezezza nti basiŋŋaanye bba yamuggalira mu nnyumba era nga bamenye lujja okumufulumya. Agambye nti balabika yasooka kumukuba ng'envunza kye zivudde zimuluma kyenkana okumukutulako ebitundu by'omubiri. Baawe yamuggalira bawo kubanga olwatuuka onadduka era okumukwata nakomawo obukomi kumacyennyonyiyo nakoma obukomi kumacyennyonyiyo nitumutwara ku poliisi. Abantu bwe bataliko okubuuza nti naye gundi nga tekikyamulaba yalagawa ye ng'ataliko okulimba ab'emikwano ne baliraanwa nti namuteekamu basawo Baganda bagende bamujjanjabe. Ye muliraanwa w'omukyala ono Kamuntu Vestina agamba nti yawulira eddoboozi ly'omuntu akaba kwe kukyama n'alagira abaana baggulewo ne beerema. Ne mpulira eddoboozi ly'omuntu ali mu kukaaba. Okuwulira ali mu kukaaba nalina omukazi omulala ne tugamba tugendeyo tulabe. Ne tujja tutuuse wano tusanga omukazi ali mu kukaaba obwana bwe buli mu kumukuba. Rero ne ngamba abaana mwe mugurewo ne bagaana. Nange ne njja kw'engufulu ne musanga mu nju. Nangamba saalidde saanywedde njagala okulya. Atasimu Vincent agamba nti omukyala ono yasooka kuzaala mwana n'afa n'atabukamu obwongo olwo bba n'amuggalira mu nju nga badde alya muwogo mubisi. Yabeera mu nju okumala ebbanga ddene ng'era n'akyama n'omutwe n'alaluka. Musa Kabogoza yakusakidde Gulire no Bukedde TV1. Okwate bulungi bakazi baabwe manya abasajja baabwe kubanga abasajja batuuse okunoba.